eri Ebony's ne Vicky ampise ku mukolo guno ngenda kumuwaayo miliyoni 8 za Uganda. Also Ebony's nga yo as a group range wa deyo miliyoni 2. Brian, where are you? Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you so much, thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you so much. From Vicky and the Ebony's, happy birthday to Nasa. Thank you so much. Ebony, thank you for this wonderful gift. Money after money. All right. Thank you. Thank you so much. Okay. Thank you.
다 띠. 네? 힘내자, 마이크. Omkuru Nasa, Mugagi Kampala, Tusan Sokola Bakuwa. Thanks, thanks, sir. Chiulika Shokuviranga, Ozoku Agiramana Maranaka, we Victoria. Ozoku Agiranaka, we Victoria. Iraji Shimpe Sekiti, we were so anti. Wala mukozi nyo era talented ya tino mu supporting nga bana Uganda. Wow. Era sanyu se nyo kubanga Ebony yampise ngo mugenyo mukuru okubera ku mukoro. Wow. Chanja ulu chiche twa tusubira mu Don Nasa akaongeza ko lalero msajjo na akasuka senta akola mu timu. Chanja ulu chimino kubanga musubira o. Chiri nti olwa lero tuzo kubera ko na bantu abofuna nziwa kuba Ebony ya abofuna nziwa eremi zanyu je kola kisomesa abantu. Kadurwayo tijatura na abantu abavunanyizwa abantu abakuru tule tulabe mizanyo jabwe era tuwo obwabuzi ere gwanga na abayouth abali wansi basobola kubanga sikulaba bulabi Ebonyi wabula kuba ko kibayiga cyakulabira ko kicyotekerede wabana abato mugiye muto gukura ekyo kulabira ko kiri ntizenga abawagira nadera nyo nkora charity so njagara nyo kuyamba abantu abali mu wetafu that encourage you know the youth to keep you know moving on and hard working naba no kumenya sho ati basoma yamarize misomo jawe even to encourage the parents who are there when looking their children make sure they take them back to school and you know give them education to help them in the future Donna sir boyo gede kuchachari che shaite ngezi wazokola ko ndo zabasinga mwala baku birthday ya mutabani wange Akram era akoro twakora charity era ne mutabani wange twa sponsoringa ko mwana yali agende China agende bamukore hat sajare yali agende yakoma bulungi era mulungi nnyo oba mukoro mutima bamukora ko sajare yali atirira bulungi ngwa muganya omukuru tuli ekyo kyo chomaye ku Victor Nakabuye Victor Nakabuye muzanyi mulungi ndi ebintu byazanya parts zazanya zina zekiigiriza era bachara basinga kati wali abachara banegerekinga nyo abana abawala bajja mu embuto okugamba boze ngo omukoro winga usobola okulaba nti ddala mutuufu ayina kyayigiriza eri abakyala kubeera mu maka you know respecting abasajja to be very important in society Donna sir SK Mbuga yakomye okudda kwa SK Mbuga ng'omugagga munnamwe kitegeeza ki eri mu abagagga okudda kwa SK Mbuga twakusanyukidde lwa nsonga nti muna Uganda munnaffe era yatuukako obuzibu era tubadde tulina omwaniriza netumulaga nti tubadde tumusibwa mu ggwanga lyaffe nebyo tuzze nga tumuwulirako nti oba kiyadde akomye waka tubadde tulina okumulaga laavu ng'omuna Uganda like any other person nti tukuwadde welcome enungi ebigambo bitambuzibwa nti kati okuva kwa SK Mbuga yakomyewo mutemukyalinga abagagga kati ye yabazzeewo gubayita omugagga wannamaddala ekintu kino kiri ebyo bigambo byolwa nsonga nti abagagga bangi era omugagga tayinza kubeera omu mu ggwanga oba mu nsi yonna ate n'ekirala buli omu ayina engeri gy'alabamu obugagga so kati okubanga ekibuuzo ekyo kyombuuziza sijja kibeerako nnyo lwa nsonga nti buli omu ali mu kiti kye mu ngeri omu ebendala olinayo plans ezikola ebintu nga SK Mbuga byakola okuzimba malwaliro bikibikibi alina plans ezikola ebintu nze nganze byange byeneetegeerera wabula sikola bintu lwa nsonga nti oli akikoze wabula nkola ebintu nange nga bwe mmanyi ebirina okuba nga bikolebwa mu ngeri entuufu.